kyagoberera okuwambibwa kwa comrade waffe Tracy Bobby Holick. Nina ekibuuzo eri bannyinaze, bamaama bange, na buli kitonde kikyala kyonna mu ggwanga. Nakyemalira Yoweri Kaguta Museveni yabagamba nti yabajja emmanju. Naye mubadde mukimanyi nti emmanju mwali safe, emiryango gye yabaleeta kaali katego. Mubadde mukimanyi nti emmanju gye yabajja mwali yadde yaddeko ng'omubi omweyo, era mwali safe okusinziira ku kye musanze emiryango gye yabaleeta. Kubanga emiryango gye yabaleeta ebizibu bye musangidde emiryango tomoni. Emiryango gye yabaleeta gyabawambira, gyabattira, gyabatuusizaako obuliisamaani. Ebitaali nga mmanju gye mwali, duli emmanju mwabanga mu bukuumi bwababbaabammwe. Omukyala yabanga mu mbejja, omukyala yabanga kya muwendo, omukyala teyabanga wakujaajama kusiiba kuzunga kunoonya ssente kutawuka wano na wali. Omukyala n'akakomo omwami yakaleetanga, n'ak'omunda omwami yakaleetanga, ez'enviiri omwami yazireetanga, ez'akazigu omwami yazireetanga. Naye olunaku olwaleero eyabagamba nti yabajja emmanju n'abaleeta emiryango, ennaku gye mulabidde emiryango tomoni, musanzeeyo okukola n'emirimu gy'ekisajja, musanzeeyo okukabasanyizibwa ab'ebitongole by'ebyokwerinda, okuwambibwa, okugattako n'okuttibwa. Mubadde mukimanyi nti emmanju gye mwali kale katugambe waali wabi, naye gwali musu, ne mujja emiryango gye mwasanga kazambi. Mwambuka omusulo ne mulinnya mu kazambi ekintu kye mutamanya, kyokka ye akyagenda mu maaso n'okukyemfasayizinga nti aa abakyala nabajja emmanju. Kyali baddoke okubajja emmanju, naye emiryango gye wabaleeta eriyo kati. Si kirungi kubeera proud na kujja muntu Masaka n'omuleeta e Kampala gy'asiibira enjala. Okumujja e Masaka tekyali badde kikulu, naye e Kampala gy'omuleese wamutegekerayo kati. Nga ndaba asiiba njala, enjala gy'ataasiibiranga Masaka. Nga ndaba asula bweru ku mbalaza z'abantu, ate ng'e Masaka yasulanga mu nnyumba. Naye era still okyagenda mu maaso n'okwewaana mu bantu oyo yonna gy'oyita, aa bannange yeekolera namujja e Masaka. Okunzija e Masaka si kye kikulu, naye gye wandeeta nfuniddeyo kaki era mpisibwa ntya. Olunaku olwaleero ali proud of okujja abakyala emmanju, naye njagala tugeraageranye ku mukyala w'omuwarabu akyali emmanju n'omukyala w'e Uganda ali emiryango. Who is the real queen? Chechibuzo. Omchara wa muwarabu ali emmanju. Omchara wa muwarabu achari emmanju mkulembeze wa muamiwe. Atakola. Atali wa jenje. No omchara we Uganda. Ani queen. Era ani achari na. Echiti wa cho omchara. Musambe ni wajja achari emmanju. Kuwajjako. Chiti wa chako. Cha omchara. Wona abona emmanju gye wabajja buli kimu kyabasanga nga kakeka ng'ogwabwe gwa kufumba oluusi na kukima mazzi na kugayidinga baana n'obaleeta emiryango. Emiryango gye wabaleeta abakyala bookya kasooli, bakola emirimu gy'ekisajja, batembeeya nakati n'ebbugga, abamu batandise n'okukuba bulooka. Waliwo ne gwe nasanga ku kijji kya takisi Solomon Kawes, waliwo ne gwe yasanga ng'avuga boda. Kati n'ekitiibwa kyabwe kyonna kinaabuuzi, baafuuka abakabasanyu. So nga ne Mukama Katonda bwe yali atonda ensi, yatonda omusajja ng'alina okutwala omukyala nga kwini, ng'ekyobugagga, ng'ekyomuwendo. Omukyala teyalina kabasana. Okukabasana kw'omukyala kwabanga kumu muleeba, era lwe baayitanga olutalo olw'abakyala. Tude abakyala Museveni yabajja emmanju n'atuuka n'okubaleeta mu ntalo ez'abasajja mu mirimu egy'ekisajja, batembeeya nakati, bookya kasooli mu baabajja emmanju, batembeeya bbugga, batembeeya miyembe. Kyali baddoke kubeera egyo emirimu kale gyali gidde mu mukyala. Naye osanga omukyala ali ku mabulooka akuba, osanga omukyala ali ku kijji kya takisi asindika,
osanga omukyala nga yeetisse ebintu ayimba fast fast mu mubiri. Waliwo ne gwe nasanga ng'asindika ekigaali, waliwo gwe nasanga ng'ali ku luggi lwa takisi akola kondakita, kasitoma ogenda. Kakati oyo omukyala omugambo otya nti beera proud of omulembe gwa Museveni ng'owoomuwala bwe akyali emmanju. Ddala kituufu, akyali Queen Museveni abakyala b'e Uganda wabafuula enswa. Enswa buli weeraba omumuli nga gwaka, edduka ejja gye guli. Naye n'etamanya nti obumuli guno oguli mu kwaka gwe gugenda okugikkiriza envubu oluva mu nvubu egende mu ntamu paka mu kamwa bagirye. Si buli kitanga ndi kiba kya bununuzi, ekimu kiba kya kuzikiriza. Abakyala b'e Uganda wabawuddiisa nnyo nnyo nnyo. Abakyala b'e Uganda babonaabonedde ku mulembe gwa nnakyemalira Yoweri Kaguta Museveni. Abakyala b'e Uganda obasanga ku biroole ebitwala abasuubuzi b'omu butale bw'omubuulu, nabo bawalampye bali kuli balinga abasajja, baafuna obuvunaanyizibwa obw'ekisajja, baafuna ennaku ey'ekisajja n'emirimu bakola gya kisajja. Teweekanga nnyo ng'osanze omukyala ng'ali mu kabinja k'abasajja abasimba emiti gy'amasannyalaze. Teweekanga nnyo ng'osanze omukyala ng'ali ku kiroole ekyente, kubanga omukyala mu Uganda okumuggya emmanju baali baagalira ddala kuba jako kitiibwa kya nakabukyalaabwa nakyemalira Yoweri Kaguta Museveni. Emmanju abakyala wabaddeyo kubatuusaako obuliisa maanyi kuba tubiraba ebitongole byo bibikola era mulina Chris waaliddira naye mwakola ono omuwala w'ekireka wabaddeyo kubawamba, wabaddeyo kubafuula byonziira, wabaddeyo kukakanya kitiibwa kyabwe, kubanga omukyala kasita omala omumutuusaako obuliisa maanyi ekitiibwa kyo oba omaze okukisala. Wabaddeyo kubakalakata migo nga nte, wabaddeyo kubambula nga Nabiras Naggayi Ssempala bwe wamwambula. Oba wabaddeyo kubattanga Rita Nabukenya bwe wamutigumbula. Omukyala w'e Uganda, njagala nkugambe ekigambo kino nga bwe baasalawo nti bakuggya emmanju bakuleese emiryango n'otandika n'okukola emirimu gyaffe abasajja. Kati era njagala otwalire ddala obuvunaanyizibwa. Amaanyi gakuli mu ngala gakyusa gavumenti eno. Yeekolera itongwa bwe nkeera ku makya ne ŋŋenda ku luguudo. Bagamba bayaayi jasiti bavubuka gavubuka vubuka gali ako. Naye omukyala njagala okwata omwana wo muweke ku mugongo mwekunge nga muli abakyala ng'20 mugambe kati tulumba State Square kale batteko ojja kuwulira kyekitegeeza. Anti yabeggira emmanju mugatte obusungu bwe musanze emiryango, entulugunya gy'abatulugunyiza ku bye musanze emiryango mwekolemu. Mujja kununula ensi eno. Abakyala mulina amaanyi mangi ku kukyuka kw'ensi eno naye temumanyi maanyi gammwe. Era kyewuunyisa ndi Chris baamukutte Bobi Holik bakansala abakyala sinnawulira yeboogera, ba MP abakyala sinnawulira yeboogera, ba minisita abakyala sinnawulira yeboogera. Kakali nammwe temusobola kwerwanirira naye ate nga temumanyi maanyi gabalinnyiko. Mukitwale nti yabajja emmanju by mistake, naye ne mukibi noonyanga y'ekirungi ekikirimu. That's why we tufa tuli mazigi naye omusezi entamu akuuta aba afunyimba tine mu kaseera ak'essanyu k'ennaku yanoonyamu omuwata gw'essanyu. Kakali nanye mbadde mbasaba ennaku gye musanze emiryango bw'aba yabaleeta by mistake mukozesa omukisa ogwo. Ababonyaabonyereza nnyo emiryango, munyigire emiryango ate ye mumuzze emmanju. Nzeyikulira ettongo Museveni.